Abazungu okuva mu America nga bakolaganira wamu n'abe kansa ya Passover bukoto bajjanjabye abantu abalina obulwadde obw'enjawulo omuli omusujja, amannyo ssaako n'endwadde endala. Okujjanjaba kuno kulembeddwa mu musumba w'ekkanisa eno Mary Eva Ssentongo era ng'agamba nti kino kikolebwa buli mwaka naye ng'olunaku lwaleero abazungu lwe basoose okubeegatako wabula nga wano wasabire ne gavumenti ya Uganda ebayambeko mu kukitwala mu maaso. Okwolesebwa kwaffe kuli nti tukwate ku bantu abatulinaanye positively mu by'omwoyo tuleme kukoma ku bya mwoyo byokka eby'enjiri naye n'ebyomubiri ebirabibwako. Abamu ku balwadde bibazizza abawadde obujjanjabi kubanga eddagala ensangi zino liri ku buseere. Tufuna bujjanjabi nze n'omwami wange n'abaana baffe babiri. Abaana babadde n'okuddukana n'okusesema n'omusujja. Nneebaza bantu bano bantu ba Katonda bazze ne batuleetera buyambi. Okujjanjaba kuno kwakubeerawo ennaku ssatu.